Bismillahi rahmani rahim. Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bw'atulalikako okumusinza yakulambulula na kunnyonnyola bulungi. Okumanyanga yakunnyonnyola bulungi yajjuliriza eddiini eno n'abeera nti teyalekawo bukendeevu yadde akatono. Abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala yandibadde owekitiibwa Allah alagaanyisa okubonereza omuntu olw'okwawukana ku biragiro bye naye ng'ebiragiro ebyo teyabirambulula? Nedda, tekiyinza kusoboka. Kati okumanyanga yalambulula bulungi owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba mu hadithi nti taraktukum ala albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Wembalese weerufu, okumanya weerufu ekiro kiringa omusana, teriyo ayinza kuva ku byembaleseeko bino okuggyako oyo ow'okuzikirira. Abaddu ba Allah jalla jalaaluhu, owekitiibwa Allah eddiini eno yagitulambululira n'agifaananya ekkubo ng'ekkubo eryo ggolokofu. Kyajja mu hadithi etunyumizibwa sahabiyu ayitibwa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, yagamba nti khatta Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama khattan biyadihi. Omubaka wa Allah sallallahu alayhi wa sallama yakoroboza omusittale n'omukono gwe nga bw'olaba guno. Bw'amaliriza thumma qaala, oluvannyuma n'agamba nti hadha siratullahi mustaqima, lino lye mulaba kubo lya Allah subhanahu wa ta'ala eggolokofu. Wa khatta an yaminihi wa shimalihi, nakuba obusittale obulala nga buva ku guno omusittale omuwanvu kati ku ddyo ne ku kkono, n'agenda ng'akubayo obusittale, n'agamba sallallahu alayhi wa sallama nti hadhihi subul, buno bwe mulaba bukubo, laisa minha sabilun, buno bwe mulaba obukubo tewali kakubo konna ku bwo, illa alayhi shaytanun yad'u ilayhi, okujjako nga akakubo ako kaliko sitaani, nga sitaani akoowoola eri akakubo ako. Thumma tala qawla Allahi ta'ala, oluvannyuma kyava asoma aya mu suratul An'am, Allah bw'atugambira nti wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subul. Lino kubo lya Allah subhanahu wa ta'ala, amakulu eddiini busiraamu kubo lya Allah jalla jalaaluhu nga ggolokofu, n'olwekyo muligoberere era muleme kubeera nti mugoberera obukubokubo obulala. Yabaffe nga yayitirira nnyo nabbi wa Allah sallallahu alayhi wa sallama okuba nti yakyogeranga lunye mu khutuba ze, n'agamba nti inna khayral kalami kalamullah. Abaffe ebigambo ebisinga okubeera ebirungi bye bigambo bya Allah. Wa khayral huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, ne obulungamu obusinga obulungi bwe bulungamu bwa nabbi sallallahu alayhi wa sallama. Wa sharral umuri muhdathatuha, ebintu ebisinga obubi bye bizuule. Wa kulla bid'atin dalala, na buli kigunje kyonna ekibeera kizuuliddwa bubeera bubuze. Mwannyinaze, muganda wange omusiraamu, kuuma obusiraamu bwo ng'ogoberera enjigiriza yaabo. Tewali bwetaavu bwa kugunja, tewali bwetaavu bwa kwongeramu kintu n'ekimu. Tutambulire ku busiraamu nga bwe bwatulagirwa mu bujulizi. Tetulina bwetaavu bwongeramu yadde akanyinkuuli. Ye tugenda kwongerawa ng'obusiraamu Allah subhanahu wa ta'ala yabujjuza. Ekyazikiriza abaatukulembera kwabeeranga kuva ku kkubo bo ne bakwata obukubo obulala. Abayudaaya bategeere kubo Allah lye yababagira ne babeera nti baalyawukanako ne bazikirira. Nabwe kiti abakristaayo bo tebafaayo kutegeera kubo Allah lye yababagira ne babeera nti bo basalawo kukola byabwe. Nyweza ekkubo litambulireko,
togeza n'ogunja. Assalamu alaikum.